nzijukireyo gye wanzija ne nfukamira wansi nkusinze. Bwe nzijukireyo gye wanzija ne nfukamira wansi. O Yesu bwe nzijukireyo gye wanzija ne nfukamira wansi nkusinze. Nzijukire gye wanzija ne nfukamira wansi. Bwe nzijukireyo gye wanzija ne nfukamira gye wanzija wala. Nzijukireyo gye wanzija ne nfukamira wansi nkusinze. Nzijukireyo gye wanzija ne nfukamira gye wanzija wala. Nzijukireyo gye wanzija ne nfukamira wansi nkusinze. Hallelujah, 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 hallelujah. Hey, erinnya lya Mukama lyebaza. Owulira akayimba kagamba nti bwe nzijukireyo gye wanzija he Masaka wala. Bwe nzijukireyo gye wanzija. Kati oluyimba olwo eringa luyimba wewawe yaluyimba aluyimba kwegamba ye nga ye luyimbe nga gwe ng'ofumiitiriza Mukama gye yakujja. Yeebazibwe Mukama. Mbakulisaayo nnyo mu Easter Sunday. Mukama abampeere nnyo omukisa bamu mukyali mu ggandaalo lya Easter Monday. Olwaleero olunaku lwa Monday. Yesu yafa dda n'azuukira dda. Twabadde tuli mu kuserebulatinga amazuukira ge. Kati munnaye ffe abali ku mulembe guno gwa Yesu tetwebaka kyovula atugenda tubaweereza enjiri ku makya. Tetwagala mubeere holy. Nate nga temulina kye mutadde mu mikono gyammwe. Muyina okugenda okukeerokola. Omulokole ng'oli eyo nawe atanalokoka. Naye ng'owuliriza eno message genda okole. Kubanga munnaye ataakole n'okulya nga taali. Naye kiki embadde nziza okugaa ku makya ga leero nti Katonda yenna gye yakujja wala ne wakutuusiza nawo si wangu. Naye ate gyakutwala wala nnyo n'okusinga ne bw'olowooza. Naye bw'oba olowooza gye yakujja mugulumize musinze wakati nga tujjukira okuzuukira kwe. Yongera okwebaza Katonda n'okumusinza. Omwebaza omugambe mazima nali sisobola. Bwe nzijukira gye wanzija abamu muyina ebintu owulira obujulizi bw'omuntu newe nayirina biita ebintu n'ogamba naye Mukama ng'olina amaanyi era n'obuuza Mukama maanyi ki g'akozesa ago. Ng'omuntu akuwa gye tuyita story oba gye tuyita testimony n'ogamba Mukama ekitiibwa kikyo. N'owulira obujulizi bw'omuntu Mukama gye yamujja. Naye ng'obujulizi era tebwawukanako na katono. N'olabya ddala Yesu Kristo gwe tujjukira okuzuukira kwe. N'ojjukira engeri gye bamukookonamu ebisumaali, gye bamusiba amagwa ku mutwe, gye bamwambula engoye, byonna bamala ne bamuteeka wansi mu ttaka bwe kapa. Naye ate Bayibuli ekulaga nti n'akomawo nga mulamba. N'akomawo ng'alina ebiwundu mu ngalo. Ng'ebiwundu biri bitandise okuwonera ddala. Okitegeera. Kati naawe omuntu nga bw'obeera nga mutufu olina gye wayita nga waliyo ebyakubaakuba ebyakumenyamenya kwegamba ebintu bingi ebyakubaakuba mu nsi eyo. Katonda n'akkomako n'akugyayo n'akulokola. Kati ng'oli mulokole ddala. Fukamira omusinze omwebaza omugulumiza omutendereze. Awo wetuyimbire oluyimba luli mu butuufu ng'ojjukira gye yakujja. Abamu yabajja mu bwenzi, abalala yabajja mu bubbi, abalala yabajja mu kufuuwa mmindi, abalala yabajja mu bulogo, abalala yabajja mu kutta bantu, abalala yabajja mu lugambo, abalala yabajja mu bibaala. Mukama webazibwe erinnya ly'okkulu Mukama kubanga engeri gy'okolamu amaanyi go tugayita super power. Kubanga nange bwe nzijukira gye yanjije ye Masaka wala. Kati laba gyendi si lw'amaanyi si lwa buyinza si kutegeera kwange oba amagezi gange. Naye oyo omusajja oyo yakomererwa ku musaalaba ne bamuzibako kati akagoye. Mugande mulaba emisaalaba egimu nga bagitaddeko ekifaananyi kye. Bataddeko n'akagoye kababise wakati awo. Maama kitiibwa kati buntu butazwaga bwereerebwe. Naye eri ku lunaku luli lwamutirako teri n'omu yamulekera akagoye. Yeebazibwe Mukama. Naye byonna baabimukola ffe tubeere obulungi, tubeere abalamu, tusaanire mu maaso ga Mukama Katonda.
katuwuliriza luno lwe lunyiriri lwenze nalwo Abafilipi essula 2 olunyiriri olw'omwenda n'olw'ekkumi. Wano waliwo mistake nawandiise 9 ne 19. Olw'omwenda n'olw'ekkumi lugambye bwe luti era Katonda kye yava amugulumiza ennyo n'amuwa erinnya liri erisinga amannya gonna. Kyova olaawe tuba tusinza tugamba nti Mukama erinnya lyokkulu, erinnya lyo ly'amaanyi, erinnya lisinga amannya gonna, erinnya Yesu gw'atannalitegeera nkwegayiridde linoonyo lyesibeko liyite gwe liyite buyisi nti Yesu bagamba erinnya lyokkulu, erinnya lyo ly'amaanyi liyite ojja kulaba obukulu bwe nga bulabikira ku bulamu bwo, ojja kulaba ng'akyusa ebintu. Yesu bwe tumuyita abamu balowooza oba twagwa naddalu, naye ani akulimba? Tusobola okuba kale nga twagwa eddalu, naye yeebazibwa Mukama nti eddalu twaligwira mu ye. Kuba n'abali mu sitaani eddalu lye bagwira mu sitaani tebagenda difunamu good results. Ewoono tufunayo resurrection mu ddalu lyono. Ate netukoma na kufunayo obulokozi bwokka, naye tufunayo n'ebintu ebirala. Bannaye ffe abamu twali tetusobola na kwogera, naye twayita erinnya Yesu. Kyova olaba tukera kumanya ne twogera olina agamba naye oyo yakazuukuka. Kumbe amaanyi agali mu linnya eryo, amaanyi ago agaddira ejjinja eryali ku ntaana ye ne galijjako, ye n'alyoka avaayo nga mulamba n'omubiri gwe. Erinnya eryo lirina amaanyi. Kyova olaba yawangula okufa n'amagombe. Kati wano owulira olunyiri lugamba mu olunyiri olw'omwenda mweno Abafilipi 2 nti era Katonda kye yava amugulumiza ennyo. Yali ayina okugulumizibwa, teyayina kabi, yagira mu kifaananyi kye n'atambulira mu nsi muno mu mubiri ng'ogwange obanga gw'ogugwampuliriza. Teyayonoona, teyabba, yalina abakazi abamwetooloola bangi, bamaliza, bamalita, simanya bamalya Mangadaleena. Teyayina n'omu gwe bagamba nti ono yamwendako, yamukwanako, yamwebakako. Kati ebyo byonna ng'abituukiriza, Mukama Katonda gwe tusinza omulamu yalina okugulumiza erinnya lye nnyo up to now, okusinga amannya gonna ge mumanyi ku nsi. Amannya g'abannabbi galinga g'amaanyi nga nabbi bw'ayogera tewaba mbwefuguma, tewaba muntu ayogera, naye lino erinnya lisinga n'ery'abannabbi. Njogera ku linnya Yesu. Gwe bw'obeera oli eyo ng'olina ebikusumbuwa, ng'oyita amannya g'abantu abatakugasa, mbusimanya maama nnyabo, taata nnyabo, ani akulimba? Abo ojja bayita n'amalusu gakugwe mu kamwa. Naye waliwo erinnya lyenziza okubulya, lyerinnya Yesu. Erinnya Yesu lyawangula okufa n'amagombe, lyaliko amaanyi. Amaanyi ago bayita Kristo. Wuliriza olunyiri olw'ekkumi lugambye bwe luti erinnya lino nga limaze okugulumizibwa, era nga limaze okugulumizibwa waggulu eri ekusinga amannya gonna. Olunyiri olw'ekkumi lugamba buli vviivi lifukamirenga erinnya lya Yesu. Full stop, no koma. Okitegeera? Evviivi lyo lifukamirira erinnya lya Yesu. So si kufukamirira nze, so si kufukamirira abantu. Ngenda n'entunuulya ebitengana naye Mukama oba abantu abalala babiraba. Nabadde ndi awo ne nnengera ebintu ebitanyuma na kunyumya nako, neera ngenda byogerako. N'osanga omuntu bali mu paaka mu kkubo wakati, emmotoka zigenda, ono alyoka akwata munne ku mukono n'alyoka afukamira wansi mbwamu asaba engagement wakati mu jjaamu n'ogakalera aba bano. Afukamira tafukamirangako nako Katonda. Naye omukazi obukazi ekitonde kikazi ayagala okola so busy wakati mu jjaamu. Naye wulira olunyiri lugambye nti buli vviivi lifukamirenga erinnya lya Yesu. So si kufukamirira abakazi basajja n'abakazi, simanya abakazi bafukamirira abasajja, simanya of course kyetaagisa omusajja omuwa ekifaananyi, naye lino evviivi etulifukamiriza wansi ne tusinza oyo ali waggulu, tumanya nti yayinza byonna, yatuwadde byonna, yatufudde kye tuli, era yagenda okukola kye twetaaga.
naye bw'onoogana okuteeka eviviryo wansi okufukamirira Yesu, ne bw'onoofukamirira abantu mu paaka ng'olina byoyagala busimanyi obalaga nga bw'olina omukwano ate gw'ofunye onooyagala omulaga yasinga n'ofukamira mu paaka n'okola insults n'oleeta abakamera. Yesu sitaani akolimirwe. Sitaani yakutawanya. Ofukamiza amavivi wansi mu paaka mu ttaka mbwe omukazi omuteekeko akaweta omusaba obufumbo. Fukamirira Yesu, erinnya lino bwewe oliyita. Bayibuli egambye nti buli vivi lifukamirire ng'erinnya lya Yesu. Wuliriza, ery'eby'omu ggulu n'eby'oku nsi n'ebya wansi w'ensi. Kati eby'omu ggulu byonna bifukamirira erinnya lino, ebya wansi nganze naawe tufukamirira erinnya lino, n'ebya wansi w'ensi. Kati nze simanyi bintu biri wansi w'ensi eyo byemanyiko ebitono by'ebyennyanja, byemanyiko ekitono yeggolodi gwe basimayo, biki ebirala byomanyiyo ebiri wansi w'ensi sibimanyi, naye nabyo babigamba bifukamirira erinnya eryo. Kati gwali ku nsi ng'oli eyo otambula obadala obadazi kyokka ofukamirira abakazi. Ate abasajja bangi balina omuze okufukamirira abakazi. Nze nalabanga abakazi abafukamirira abasajja. This time around oba abakasajja babaki, I don't know. Naye wuliriza enjiri gye nzize nayo ku makya ga leero. Gwali eyo fukamirira Yesu. Tugyeko amaala okufukamirira abakazi. Abakazi bo bafukamirira abasajja kubanga ekyo Mukama Katonda yakibawa n'agamba abakazi mulina kubeera submissive. Abakazi we are helpers. Njakuja neyo enjiri. Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo tukwebaza ku lw'amakya amalungi. Ekigambo kyo kikoze, ekigambo kyo kiramu. Ngolola omukono gwange Mukama, ekigambo kyo kigambye nti buli vivi lifukamirye gwe Yesu ali waggulu. Kwekusaba kwange sisinkana abakyala n'abaami Mukama abakufukamiridde, era ng'evivi lyabwe buli lunaku baliteeka wansi ne banoonya gwe erinnya lyo, era ne bagulumiza erinnya lyo. Olunyiriri oluddakawo wansi olw'ekkumi n'olumu lugamba na buli lulimi Katonda ow'ekisa twogera n'ennimi zaffe nga tugamba otenderezebwe. Osaanidde gwe yafa n'owangula amagombe, gwe yazuukira mu bafu. Katonda ow'ekisa eyawangula okufa n'amagombe, eyawangula endwadde, eyawangula buli kyonna Sitaani kye yali yalemesa abaana b'abantu okuwangula. Gwe Mukama kyova wajjira mu kifaananyi kyo, wajja Mukama n'ojjawo ebyo byonna ebyali byalema. Taata tugulumiza erinnya lyo, evivi lya buli mukyala na buli mwami Mukama erikugulumiza, erikutendereza. Taata nkwegayiridde buli muntu musitule, buli muntu mukolere, buli muntu mugulumize, buli muntu muwe obulungi bwo, buli muntu muviireyo. Taata kwe kusaba kwange, ngolola emikono gyange waggulu Mukama, kubanga erinnya lyo kkulu liri waggulu w'amanya gonna. Otudde waggulu ku Namulondo entukuvu. Taata fuga Omunazalesi, osaanidde okubeera nga ye gwafuga amawanga gonna, kubanga oli kabaka w'abakabaka. Teriiyo mulala Taata, ye gwe tusinza. Teriiyo yali afudde n'azuukira, kuba nabbi bonna be boogera ye gwe yafa n'ozuukira. Kyova olaba nkusinza kubanga nange Mukama mmanyi nti yegwe Katonda wekka omulamu. Abalala bonna be baatuwa be baalemwa okukola kye wakola Mukama. Omusumba omulungi weebale. Sisinkana omukyala n'omwami Mukama oyo afukamiridde ggwe, awaayo obudde n'ateeka evivi lye ku ttaka ku lulwo. Oyo olulimi lwe ne lusinza ggwe ne lutendereza ggwe Mukama. Oyo erinnya lyo ng'aligulumiza kubanga lisinga amannya gonna agali ku nsi kuno. Kwe kusaba kwange Mukama, musisinkane oyo Mukama, muviireyo mulabise omukisa, mukolere obujulizi, muwonye. Taata musanyuse mu linnya lya Yesu, amiina. Ayagala okuloka ateeke emikono mbanga amatya Yesu, sikiriza n'omutima gwange gwe obutuukirivu. Era njatula n'akamwa kange nti ndokose amannya gange gano googere gaddemu gonna. Omugane nti amannya gange gano gajje mu bitabo by'okufa, mu bitabo by'endwadde, ebitabo by'okusiraana, gajjeyo ne mu bitabo eby'ekika, ogawandiike mu bitabo eky'obulamu n'omukisa n'okuwangaala. Azzeemu ebigambo ebyo oli mulokole ddala. Mukama akunywereze, akumpeera omukisa, ogulumize erinnya lino ly'oyatudde, erinnya lya Yesu, amiina. Mukama bampeere nnyo okukisa banjagalire. Emmanuel, happy Easter Monday.